Ate matuye omukulu General Muhoozi yasindise ab'ekisinde ate moto ekice ekya MK Movement olwo basobole okuba nga bagenda mawulire batandike okulumba Bobi Wine ku nsonga gye yavaayo n'agamba nti ekituufu kiri nti Museveni ne mutabani we kw'otadde ne security ya SFC basalawo bamulemese okugenda ku Royal Wedding eya Busoga era mu mbeera eyo abakulu bano bafesinze bannamawulire ne batandika okwogera ebigambo ebisongovu eri Bobi Wine babaddemu n'omukulu Balam bavudde ne bagamba nti ekituufu kiri nti Bobi Wine afuna ekyokwekwasa ekirala alekeraawo okubanga ate yeekwasa omuntu waabwe MK ne bagamba nti Bobi Wine mbu atya nnyo MK engeri abantu gye batandise omutegeeramu so abakulu abo bayogedde ebigambo bingi nga byonna bipiningira ddala Bobi Wine ku nsonga eyo ey'okubanga teyasobodde genda wali ku Royal Wedding ebigambo byadde biyitirivu abakulu bano bye babadde boogera naddala mu lukuŋŋaana lwe bategese ogezaako okutangaza bannamawulire ku nsonga eyo era abakulu bano bavudde ne bagamba nti Bobi Wine alekeraawo ate okufuula ani okufuula Muhoozi escape goat alekeraawo mufuula escape goat oba alekeraawo muteekako amatu g'embuzi omuliisa engo so ne bavaayo ne bamugamba nti Bobi Wine ng'omuntu alina ku addressinga ate mbeera egenda maaso mu ggwanga na bulamu bw'abantu na kubanga alwaninga kibiina kye kya Nup so si kwekwasa Muhoozi naye nga bino byonna babyogedde tubiraba era nga naffe tubimanyi nti ekituufu kiri nti omukolo ogwawambiddwa aba NRM gwadde tegusobola bbeerako mukulu Bobi Wine ekyo kikyadde kisobokera ddala so mu mbeera eyo baadde balina okuteekawo resistance yonna emulemesa okugenda sayidi zeeyo PROJOURN Media.